kituufu nnyo eyali agudde eddalu era gw'obuuza eridde ewa Katotto nabwe gutyo endoobe y'omusenze ye taasa abataka kale nga bulijjo bwe kiri nti akukwasa ekisimbiri akutuma kutuuma ggwero mu Lutaama nange sijja kulwa nze Musibosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule n'antagwira kyeya kimu kiwoowolo munyo gwa vvu atalina mazita ya saava omwana ow'Abambejja ntuuse n'olutambi olw'ebyafaayo luno lwakubiri olwasooka twalubagamba lwali lwa Nazzikuno embuulirire n'antagwa buwoomi ate ng'ekkubo erigenda mu ffumbiro kale bulijjo anaakomaga ate talinda ndubaale kubuuka miziziko nabwe gutyo nange kaŋŋanzike omukomago nanti ekisasa n'ataaweesa aganzika olwaleero mu mbuulire kyenkuleetedde lwe lugero olugamba nti nno obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Olugero olwo basalako ku kigambo muzibu bategeeza muzibu azaala mpanga ennyumba eyo enkulu eri mu masiro ag'Ekasubi Nabulagala amasiro ga Ssekabaka Muteesa Walugembe Mukaabya Muteesa ow'oluberyeberye. Ennyumba wotunuulira empagi zino oba enkula y'omuti guno oguyitibwa ekkajjo ly'enjovu mugolokofu bulungi nnyo teguliimu bungoyingoli tegwewetaaweta n'olwekyo bw'oba oyagadde okugyako empagi ey'okusimba mu nnyumba wakati ennyumba ez'edda nga bwe zaazimbibwanga zaabeeranga n'emiti egiyitibwa egya wakati empagi ze bayita kyawakati ezo ziseddugge kaakati erino ekkajjo ly'enjovu oba olyawo yandibadde nga likolera ddala bulungi ng'empagi ebyo naye munnange si buti mugumu era tegwesigika kubanga gulabika bulungi naye ate tegulina bugumu busobola kukozesebwa kukola nga mpagi seddugge kale kyo baba balugerako olugero bajjajjaffe ne bagamba nti obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Kati kino kituyigiriza ki baganda baffe mwenna abali eyo abawunya ensi eno totunuuliranga bulungi bwa mukyala bwokka kubanga ate bangi otulabyeko nga batunuulidde bulungi nti omukyala owange mulabe oyo alina akabina amwagaddeko kabina omulabe oyo alina eriiso alina anyirira kwegamba obulungi bwonna bwonna yatuukirira naye ayinza okuba atuukiridde mu bulungi naye ng'empisa talina. Olwo oyo wona omuteeka mu bufumbo yajja okutandika okusojjanga mikwano gyo baganda bo okukakana nga musoowaganye ng'obufumbo bufudde ng'eddya liganye. Olwo yaba tajja kufumba so ate n'osangayo omulungi omubi ng'alina empisa kitalo butalo. Mwana wattu n'afumba n'akola ne kye tuyita okutta eddya ng'owangaalidde mu bufumbo ne bakwewuunya. Kale obulungi si ddya temutunuuliranga bulungi bwokka bwa muntu mutunuulire